On entend ici. Abasibo ne bannyabo abakyekuumiddeko ngezaako kubalaga abantu abamu be twasuze nabo kubaana mu abataano be baatadde ku 12 be baawamba be bano abantu abamu be twasuze nabo naye nga ekyewuunyisa bano bonna abantu beetaaga medication twetaaga okuva e Masaka yes tukyali Masaka ekifo sigenda kukyogera for our security reasons naye nga twetaaga obuyambi okulaba nga tuvalerwe e Masaka banao that is the reason as why nze nange siri muntu wa Masaka but nagenda najjayo lwa Sunday till today siga mambo baali basibye omuntu wange yenna nedda olw'okuba obulungi bw'ensi obulungi bw'eggwanga neŋŋamba nina okubeerawo paka olunaku olusembayo twebaza Mukama abamu baabatadde baatadde abantu 45 right now ninawo abantu 5 n'ababiri bajja 7 tatoto namba gye ninawo 7 I thank yesterday waliwo omukyala yaweereza 5,000 bambi gyagezezaako okukola twabagulidde ku mmere lwemu n'omuwamu akatini tindi akatini but again waliwo ebikyetaagisa for example tulina okugenda mu kibuga we need oba tugenda wayaringa motoka wakola oba bus I don't know kuba bambi ngenda kupininga enamba but I cannot pin the number nga sina wakubeera nga mbannyonnyola kwa bino ebintu bye tulimu byaddala yes I'm going to pin the number leka mbannyonnyole ekiriwo basebo ne bannyabo bano abaana baaba be bamukubaakuba buli omu ngenda kukuwaamu eddakiika buli omu ngenda muwa eddakiika akunnyonnyole how these people treated them abantu bano the impunity ekibadde mu kkomera engeri gye baabakwatamu owuliranga ddala naawe kennyini togenda kusigala kyekimu togenda kusigala kyekimu these people really treated these baatulugunya abaana baakuba abaana basebo ne bannyabo bino ebintu twagala kuva eno Masaka yes for our security reasons twaganya otambula ekiro buli omu ne sente nerazem aluwe yasendise 5,000 netuyayiyaka ne tusula mu loji wano nawali okulaba nga enkya at least these people should get some medication balabe nga at least wewaawo mugenda byewulirira si byange nabo baddala baavudde ku mulamwa kuba babakubye ennyo anyway ayinza okupondoka n'agamba bannange ze kyagulanyi leka mpumulemu naye webiba nga sebivudde mu ye mujja beera mu byekola ki mu byewulirira yenna yenna ayina obuyambi zeze namba ze ndi okupininga awo any money that is coming I'm going to be just reading one name or n'obutasoma okulaba nga kino ekintu tukimaliriza immediately these are some of our comrades that were arrested among the 120 who were arrested they released 45 and 4 if not 5 were taken back onkubwe kuri muganda wa former mighty family Sam bamuzizayo those are the numbers. Anyone who is going to help us, but we know for a bus, we moto kajo. Now I'm not going to say which kind of kajo to get okupera na yo, because we need to go back to Kampala. These people are better again. Go, abambaba sizama sim. Any support that you can do towards these people, please, please, please. Labo mucharo, you know, na ino izo gamba bino ya dala. Ateka tuwaluo ori ya genzi. Baba kubachibu kwa baba tuzako pasi. Bagina baba babi nyonyolide, sibi yange. Mugenda kwewulirira story ebadde mu kkomera ebadde ebatuusibwako simanyi bagenda kubewulirira kuba nze nawulirako bagamba mbu abakyala baabakwata oya baayisaagala kukiremerako nnyo leka nsooke nera n'abakyala nga wekiri bulijjo
kale nyabo kansala jango tule wano maso gabo jango tule wano maso gabo tulao no atu gutula wali ya tule wano aha mikwano gyaffe mwenna mbalamusizza mwasuze bulungi naffe twasuze bwe tutyo nga we mutulaba jjo nga we twaze tubabuulira buli kimu ekitambula ku kkooti twasobodde okuba nga batuwadde abaana abamu abamu era nga we mwakitegeddeko nti amagye gaabawambye ne gabatwala okuba nga gaabatutte machinde ku balaksi mu nsonyiwe sose beeyanjulira nze Nanfuka Hadija oba omuwala gwe mutera okuwulira atekamu endabirwamu ku mmotoka za pulezidenti waffe abalungi abagalwa ekintu ekibadde kitukabyanga mu kkooti buli lunaku kyekineera kye musobodde okuba nga mukiraba tubadde tukabira abaana abawala nga tumanya mu buli ngeri yonna balimu kutulugunyizibwa si bawala bo kakati teebereza omwana omuwala we bamutulugunyiza we bati kati abalenzi bo baayisiddwa batya bantu baffe yenembeera mu butuufu gye tuyitamu abaana tebalina musango Send something, I'm going to see it. Don't call because we have limited time and we have other things to do. Please. Mikwano ndoze kyomu kitegedde tokuba kubanga tukyaba nnyonnyola embeera eriwo. So abaana bano mubalaba nga we bali betaga treatment eli serious kubanga bayisiddwa bubi. Abamu musobolo tubuza nti anamba tano bali ruddawa kuba wano twinawo musanvu mu kufuluma kkooti twafulumye tudduka era twabuukidde nga boda boda okusooka okwetaasa abasajja baleme kuddamu kkola ki kukwata abaana kati abaana be twasobodde osulako nabo okumpi be bano naye ng'embeera eriwo si nnungi twetaaga obuyambi twetaagira ddala okubanga n'entambula egenda okubapakira okuva wano mikwano gyaffe n'abaana kaba banyonyola ebiki bye baayitamu nga bali mu makomera mwasuze mutya bannayuganda bannaffe abatuwuliriza twayisibwa bubi abasajja baatukwata nga twakava ekalangala we tuti waali side ne side nga waliwo ensiko ne batuwamba abasajja ne batukuba emigga egy'okututta obusi fenna fenna tulaba bye tufaanana n'abalala bonna bonna era bayisibwa bubi omulala bamututte nga muyinga agenda n'akufa era nga nakyusa eno emabegala kuba munaye kiba kibi musobola okwewunya ne mugamba bana abasajja batemu abasajja ne batuwamba ne batutwala ku poliisi ekalangala ne batuuka ne batugoba tweyanziza kati twatuuka ku poliisi ekalangala owe poliisi w'ekalangala ndoza osiwawo n'agamba sijja tereka abaana abaana engeri gye balimu bali bubi abaana mubongereyo mubakole ki mubatwale kw abasirikale era ne batuza mutuka n'emigga egy'ekitalo nga batukuba okufa obufi kati mutuka gye twatambuliramu nga mulimu abasirikale bayitirivu ng'era wabula nga bakulinya bulinya ku mutwe onogoolaba omutwe guno agenda tuuka asumulula enviiri nga bamulinya bulinya ku mutwe ne batambula ne badda ku kugulu nga yentambula gye batambulirako kati olwatuuka ne batuusa ku poliisi wa Masaka era ne bagala otuddamu kw abasirikale ne bagamba temukuba abaana olwaddemu abakubye eddamu baagazaaki okitegeera kati olwamala otuukaawo ku poliisi kati twali tuli awo nga bamaze nga batututte mu kkooti tusizeyo bunaku zaali ssatu tusizeyo ennaku ssatu nga batugamba tugende mu kkooti olwatuuka mu kkooti abantu batweyimiriridde batuwadde ebbabiro olwamala otweyimirira batugamba batutadde ate olwatuuka ne batuwambira ddala batuwamba nakiro sawa zaali nga bbiri okuva ku kkooti batuyingiza ekizimbe kye tutategeera oba kizimbe ki twasanga abasirikale nga bayitirivu batukuba bukubi era migo batwongera banaye twayisiddwa bubi akawunga ako kampi embalage kikatubadde tulyako kuba nnyina okukalabisa kyekyanziriza akawunga ako mu kkomera
Embera ya tuba demo eba dembi nyo bana Uganda bana fena bali ubona bali ebweru bona bonanga bana Uganda moyino tudukirira amasimu gonna kati sina de simu sina wa denika ya munda era abasirikale ebenyine ebatu yambe no tuyamba ne batu wanika zo munda ba police ebo prison akaunga akakano tatuba de tuli yako akaunga tatuba de tuli yako keko nga akaunga ako kagazo okufa obufi akawunga ako kalimu ebiwuka akawunga ako ngavudde ne kawunga nebijanjalo byennyini nnyini ngirawo batokalide kiboko ngane bo baba banafe bagala tuchalira ngababalemeza ku gate ngabantu baitivu bali ku gate balaja nabana mugenda batta akawunga ngakalimu ebiwuka okufa obufera nakajone ngamba njakala gabana Uganda balabe embere eri mu Uganda era tulina okulwana nnyo kulanga tuchusa obukulembeze tulaba nti batukubye bagalo tutta naye teri kuchusa obukulembeze tugenda chusa obukulembeze era ekiraba kye tugenda obawa kutusa Bobby ku ntebe kubanga era batukubye nga bagala tulemese embere yonna yonna tulemu twataganya okulema okumulonda tubadde mukomera nga tugamba bannange abasajja abano batulemeseza okulonda obululunga bungi tubadde abaana 15 esimu gye njagala mbadde n'esimu ya Thank you so much. Bambi no komeo. Because this people have spoiled to tell. Mulabe mungi de Uganda impunity. Chechiri mo Uganda. Komeo for our citizens. Let us first speak the video. We are coming back. We are aware that Bambi. Because we are coming back to our service centers of Korea, but helping our sisters. Uganda, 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 Uganda,